Denis Musoke. Denis Musoke ly'erinnya lye. Then yours. Eryange Katebala Wilson. We are here to minister to you in the name of our Lord Jesus Christ. Tuli wano okuweereza gye muli mu linnya lya Kristo We Yesu. welcome all the ministers of God seated this side. Twaniza abaweereza bonna abatudde sayidi eno. Let us clap hands for them. Tubakubireko mu ngalo. We welcome all people that are following us online Tubaaniriza mwenna abatugoberera ku mikutu. and those who will follow us later, the recordings and on the Nammwe radio abagenda later. okubanga mubiwuliriza nga tumaze wano. Isaiah chapter 5, Isaaya essula ey'okutaano. we are going to read verse 1 to verse 7. Tugenda kusoma okuva ku linnya olusooka paka ku lw'omusanvu. There are certain things we are going to pick there, Waliyo ebintu bye njagala tuggyewo and I want us to apply them in our lives. era njagala obeere nga obikozesa mu bulamu bwo. Isaiah chapter 5, Isaaya essula ey'okutaano verse 1 to verse 7. okuva ku lusooka paka ku lw'omusanvu. You know, this is the prophet who prophesied about the coming of our Lord Jesus Christ 700 years before his coming. Ono ye nnabbi eyalagula ku kujja kwa Mukama waffe emyaka 700 nga tannaba kujja. So he is not a false prophet. So si nabbi wa bulimba, He's not just a minor prophet. si nabbi wa bulijjo, He's a major prophet. naye nabbi omukulu. So we need to pay a lot of attention to his words, So tulina okuba nga tusaayo nnyo omwoyo ku bigambo bye and let us listen to what he says to us. era tuwulirize ekyo ky'atugamba. Now let me sing a song to my well-beloved, a song of my beloved regarding his vineyard. My well-beloved has a vineyard, one on a very fruitful hill. He dug it up and cleared out its stones. He planted it with the choicest vine. He built a tower in the midst of it, and also made a winepress in it. So he expected to bring forth good grapes, but it brought forth wild grapes. And now, O inhabitants of Jerusalem, men of Judah, judge please between me and my vineyard. What more could I have done to my vineyard that I have not done yet? Why then, when I expected it to bring forth good grapes, did it bring forth wild grapes? And now please, let me tell you what I'll do to my vineyard. I'll take away its hedge. It shall be buried. It shall be burned. I'll break down its wall. It shall be trampled down. I will lay it waste. It shall not be pruned or dug, but there shall come up briars and thorns. I'll also command the clouds that they rain no rain on it. For the vineyard of the Lord of hosts is the house of Israel, and the men of Judah are his pleasant plant. He looked for justice, but behold oppression, for righteousness, but behold a cry for help. Soma mu Luganda Maleera. Isaaya sula 5 kuva ku lunyiri olusooka. Nyimbire muganzi wange oluyimba olw'omwagalwa wange, ebigambo by'olusuku lwe olw'emizabibu. Muganzi wange yalina olusuku olw'emizabibu ku lusozi olugimu ennyo, n'alusimira olusalosalo, n'alusigulamu amayinja gaamu, n'alusimbamu omuzabibu omulungi ennyo nnyini, n'aluzimbamu wakati ekigo, era n'alusimamu essogolero, n'asuubira lubale zabbibu, ne lubala ezabbibu ez'omu nsiko. Kale nno mmwe abatuula mu Yerusaalemi nammwe abasajja ba Yuda, mutusalire omusango, mbegayiridde nze n'olusuku lwange olw'emizabibu. Nandiyizizza kukola ki nate olusuku lwange olw'emizabibu kye nalema okulukola? Bwe nasuubira lubale zabbibu, ekyalubaza ezabbibu ez'omu nsiko kiki? Kale nno kaakano mbategeeze kye naakola olusuku lwange olw'emizabibu. Najjako olukomera lwalwo, era luliri lwa ddala. N'amenyera ddala ekisaakaati kyalwo, era lulinnyirirwa ddala. Era naaluzisa, tebaalusalirenga so tebaalulimenga, naye mulimeramu emyeramannyo n'amaggwa. Era ndiragira ebire obutalutonyesangako nkuba.
kubanga olusuku lw'emizabbibu olwa Mukama ow'eggye y'ennyumba ya Isirayiri n'abasajja ba Yuda kye kisimbe kye kimusanyusa. Yasuubira okusala ensonga naye raba kujooga, obutuukirivu naye raba kukaaba. Here we have a story. It's a song that the prophet is giving us here. Tulina oluyimba nabbi lwatuwa wano. It's not just a mere song. If you read verse 7, it tells us that this was not just a song. This was a message conveyed to it had a lot of meaning. Si luyimba buyimba, naye bw'osoma mu lunyiriri olw'omusanvu lulaga nti lulina amakulu amalala. He tells us that the vineyard of the Lord he's been talking about is the house of Israel, and the men of Judah are his pleasant plant. Atulaga nti olusuku lwayogerako ye nnyumba ya Isirayiri, era n'abasajja ba Yuda kye kisimbe kye kimusanyusa. So he says that this is not just a vineyard. Agamba eno si nnimiro bulimiro. He's talking about a certain country. Naye ayogera ku nsi emu. He's talking about a certain people Ayina abantu b'ayogerako. in whom he has invested a lot. Abantu bataddemu ebintu ebingi. Whatever God is doing in our lives, Byonna Katonda by'akola mu bulamu bwaffe. God has an expectation. Katonda alina by'asuubira. Whatever God is doing in your life, Buli Katonda ky'akola mu bulamu bwo is not just doing it for fun. takikola bukozi He's kunyumirwa, expecting something. naye waliyo kyakusuubiramu. If me, I can do something expecting results, Bwe nkola ekintu nga nina bye nsuubira okufuna, how about God? kati ate Katonda So whatever he does in our lives, buli kyonna ky'akola mu bulamu bwaffe it's better we ask ourselves, what do you expect? kiba kirungi era kisingako nnyo twebuuze asuubira ki. Many of the times when someone does something for you, Mirundi mingi omuntu bw'akukolera ekintu it is better to know beforehand what he expects. kiba kirungi n'otegererawo omuntu ono asuubira ki, Because he may expect more than what he has invested. kubanga ayinza okuba asuubira bingi nnyo n'okusinga by'ataddemu. But God is not like that. Naye ate Katonda tali bw'atyo. So here we have a story. Kati wano tulina olugero. God is talking about a group of people, Katonda alina gurupu y'abantu and he gy'ayogerako. has used a story of a vineyard. Akozesezza lugero lwa muzabbibu. And he has said in verse 1 Agamba mu linnya olusooka, that now I'm going to sing a song to now let me sing a song, sing to my well-beloved, a song of my beloved regarding his vineyard. nti nyimbire muganzi wange oluyimba olw'omwagala wange ebigambo by'olusuku lw'emizabbibu. My well-beloved has a vineyard Muganzi wange yalina olusuku lw'emizabbibu on a very fruitful hill. ku lusozi olugimu ennyo. Here we are having a graphic picture of God selecting where he's going to put his a vineyard. May be something big in our minds. Let us think of a plantation that we understand. Let's say banana plantation. Katonda atuwa ekifaananyi ky'ennimiro katukitwale ku kintu kye tumanye ennyo, olusuku lw'ebitooke. So he looks for a fertile place where to put that plantation. So anoonya ekifo ekigimu obulungi, ekigimu ennyo ateekewo olusuku lwe. After getting a fruitful place, Bw'amala okufuna ekifo ekigimu, he clears the place, verse 2 part 1. n'akirima bulungi nnyo. He dug it up and cleared out its stones. N'alima n'aggyamu amayinja gonna agaalimu. And he planted the choicest vine. He looked for the best plantation that there is to put in that land. N'anoonya ensigo ennungi gy'anaasimba mu lusuku lwolwo. Then he built a tower. A tower in those vineyards was like they built, I don't know if you know them, these scarecrows they put in rice. N'azimbamu ekifo nga oli bw'anaateeka engeri y'obufaananyi obw'abantu mu nnimiro ye ey'omuceere obunyonyi buleme okujja. So in the vineyards they put there a watchtower where they put a watchman to look after the vineyard. So bazimbangamu ekigo, ekintu ekiwanvuko ng'omuntu asobola okubeerawo n'alaba oba n'alabirira ennimiro ye bulungi. So he's saying, and I even put there a watchtower in the midst of this garden or this vineyard. Agamba n'enteekawo ekigo oba ekifo we nsobola okulabirira ebifa mu nnimiro yange wakati mu nnimiro. He also made a wine press in it. So
n'ateekamu n'essogolero in the vineyard. mu lusuku olw'emizabibu. Listen to the next verse. He says, so he expected it to bring forth good grapes, but it brought forth wild grapes. Kati n'alusuubira okubala ezabbibu ennungi, naye ate raba lwabala zabbibu za mu nsiko. I want you to imagine, njagala olowooze nga olusuku luno lulwo. I want you to think or put a picture as if this is your garden. Ng'okoze oteeseemu abakuuma, oteeseemu olonze ettaka eggimu obulungi, okoze buli kintu kyonna ekisooka ekya waggulu okulaba nti ofuna ekintu ekirungi. When you've done everything for this garden, you've put watchmen and everything that needed to be put, and you have done it, expecting something good. Naye ogenda okujja okukebera emiyembe gye nga wanoonya omuyembe ogusinga obulungi, n'oguteeka emiyembe we gibeerera awalungi, n'oteekako n'abagikuuma, n'osanga nga gimeze obuyembe obubi obuvundu. Owulira otya? But you come and look at the fruits that they have bared, and you look at them, but when they are very poor fruits, but when you have done everything that someone would do for a garden. Njagala kubagamba Katonda alina kyakusuubiramu. I want to tell you, there is something that God expects out of you. Wakati mu bujulizi obungi bw'owa nti Katonda akukoledde eby'amaanyi n'ebikulu, Katonda alina kyakusuubiramu. Amidst the so many testimonies that you are giving that God has done great things for you, there is something that God expects from you. Bw'aba nze sobola kuteeka mu kyesitegeera ne buli kyenteekamu mba nina kyensuubira, ne Katonda buli kyakola alina kyasuubira. Even me personally, when I want to invest into something, I only invest into something that I understand so well. How much more that God expects to do? Musa yatulaga ebintu bitaano, Mikka n'atulaga bisatu, Yesu n'atulaga bibiri, then ani omulala awo. Nga bonna bagenda bakulaga nti Katonda buli kyakola alina kyaba abanja. Oyinza okwogera Musa yalaga bitaano. Moses had 5 things. Yatulaga bitaano. He showed us 5 things. Bwe yayogera n'abaana ba Isirayiri, when he was speaking to the children of Israel, n'abalaga Katonda engeri gye yajja atambula ne bajjajja baabwe. He showed them how God had walked with their forefathers. N'abalaga Katonda by'abakoledde. And he showed them what God had done for them. N'abajjukiza Katonda engeri gye bakubira abalabe baabwe. And reminded them of how God had stricken their enemies. Bwe yamaliriza okwogera ebyo, after speaking all those things, wulira ekyaddako, listen to what n'alyoka abagamba, and then he told them, kati Isirayiri, now Israel, kiki Katonda kyakwagaza? What does God require of you? Deuteronomy chapter 10 verse 12. Ekyamateeka 10 olw'12. Musa atulaga ebintu bitaano. Moses shows us 5 things. Katonda bwe yakolera abaana ba Isirayiri bano. Things that God did for the children of Israel. Ng'atambula nabo mu ddungu. When he was walking with them in the wilderness. Bw'amala okubabuulira ebikulu Katonda by'abakoledde. After telling them the great things that God had done for them, amaliriza abalaga nti byali bya bwereere. He ends up telling them it was not for amaliriza abagamba naye yakola ebyo ng'alina kyasuubira. He ends by telling them God did all that when he was expecting something from them. Era n'abiteekawo awo wansi. And he puts them down there. Verse 12 agamba, now Israel, what does the Lord require of you? N'agamba ekisooka, to fear the Lord your God, to walk in all his ways, to love him, to serve him, and to keep his commandments. Ekyamateeka olwokubiri 10:12. Ne kaakano Isirayiri, Mukama Katonda waakwagaza ki? Wabula okutyanga Mukama Katonda wo, okutambuliranga mu makubo ge gonna, n'okumwagala, n'okuweereza Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'emmeeme yo yonna. N'okukuuma 13. Okwekuumanga ebiragiro bya Mukama n'amateeka ge, bwe nkulagira leero olw'obulungi bwo. Abooluganda, Mukama alina by'asuubira. Brethren, there is something that God expects. Bano be yatambula nabo n'abakolera ebyamagero mu ddungu, ebintu byonna bye yagendanga akola mu bulamu bwabwe. These people
among whom he worked so many miracles as he walked with them, amaliriza agamba alina ky'ayagala. he ends up telling them there is something he requires of them. Era yabawa requirements 5. And he gave them 5 requirements. Esooka The first one, agambye ayagala to fear, he requires them to fear the Lord your God. ekisooka ky'abaagaza okutyanga Mukama Katonda wo. Secondly, he wants you to walk in all his ways. Ekyokubiri, okutambuliranga mu makubo ge gonna. Thirdly, to love him. Ekyokusatu, okumwagala. To serve the Lord your God with all your heart, with all your soul. N'okuweereza Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'emmeeme yo yonna. And to keep his commandments. N'okwekuumanga ebiragiro bye. If I was to explain each one of them, singa nsobola kunnyonnyola buli kimu, you'll find that God requires much from us than what we think he requires. ojja kwesanga nga Katonda atusuubiramu bingi nnyo okusinga ffe bye tulowooza by'atusuubiramu. Solomon just said that God requires from us one thing. Sulemaani yagamba nti Katonda atwagaza ekintu kimu. When he was about to die in his latter days, he says, and this is all that the Lord requires from man, that the duty of man is to fear God. Bwe yali anaatera okufa nga anaatera okuva mu nsi, agamba ekintu kimu kyokka Mukama kyatwagaza kwe kutya Mukama. In fact, he called it the duty of man is to fear the Lord. Nti obulungi bw'omuntu kwe kutya Mukama. The duty. Omulimu. Omulimu gw'omuntu kwe kutya Mukama. Thank you. Micah talks about 3 requirements of the Lord. Mika ayogera ku bintu bisatu Mukama by'atwagaza. Micah chapter 6 verse 8. Mika essula ey'omukaaga olw'omunaana. Micah gives us 3. Atuwa ebintu bisatu. He says, verse 8, agamba mu lw'omunaana. he has shown you, O man, what is good. Nti akulaze ebintu ebirungi. What does the Lord require of you? Mukama akwagaza ki? Number 1, ekisooka, to do justice. okukola amazima, Obwenkanya. Number 2, ekyokubiri, to love mercy. To love mercy. okwagala ekisa. Mercy, okusaasirwa. Okwagala okusaasira. You know, there's a difference between mercy and grace. Waliwo enjawulo wakati w'okusaasira n'ekisa. Mercy is when God does not give you what you deserve. Okusaasira kwe kubanga Katonda akuwadde ekintu. Katonda takuwa kikusaanira. Katonda takuwa kikusaanira. Grace is giving you what you don't deserve. Ate ekisa ye Katonda okuwa ekintu ky'otasaanira. So obadde wayonoona ng'osaana kwokyebwa. You had sinned and you deserved to be. Obadde wayenda ng'osaana kusuulibwa mu geyeena. You went into sexual immorality and you deserve to go to hell. Naye Katonda n'agamba oyo bamusonyiwe. But God says, let this one be forgiven. Ekyo bakiyita mercy. That is mercy. Kusaasira. Obadde oyagala kusaba, oli mulokole ne tosa, oli munnaggwanga wali tosaana kulokoka. You were Christian but you were Gentile that didn't require salvation. Naye kati oli mulokole. But now you are born again. Ekyo kisa. That is grace. Ekisa kwe kuwa ebintu ebitakusaanira. Grace is for you to be given what you don't deserve. Okusaasirwa kwe kuwa bwe butakuwa bikusaanira. And mercy is not to be given what you deserve. So Micah talks about 3 things. So Mika ayogera ku bintu bisatu. Number 1, he says God requires us to do justice. Katonda agamba nti atwagaza obwenkanya. Mika yagamba. To love mercy. Okwagala okusaasira. And to walk humbly before the Lord. N'okutambula nga tukkakana nga tuli bawombefu maaso ga Mukama. I'm drawing all these things for you because Isaiah has shown us that there are things that the Lord is doing in our lives, but God has an expectation. Ndeeta ebintu bino byonna okukulaga nti Isaaya ebintu bino byatulaga Katonda atukola ebintu bingi mu bulamu bwaffe naye ng'alina byatusuubiramu.
I don't want us to be on the receiving end all the time. I want us to have that attitude and mentality of asking ourselves, yes, the Lord has done all this for me, but what does He require of me? saagala tubeere ku sayidi emu biki byenfuna ng'otulina byokka by'osobola okufuna naye oddeko ne ku sayidi eri olowoozeemu katonda biki byanjagaza. In Matthew chapter 22, mu Matayo 22 Jesus gives us one, Yesu atuwa ekintu kimu what God requires us to do. katonda kyatwagaza okukola. Verse 34, Olunyiri olwa-34 Jesus says, God requires us to love Him with all our heart, with all everything that is in us. God requires us, verse 37, God requires us to love Him with our heart, with our soul, and with our mind. mu Matayo 22 olwa-37 nti naye n'amugamba nti yagalanga Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'obulamu bwo bwonna n'amagezi go gonna. And He continues to say, verse 39, He says, love your neighbor as you love yourself. Ne mu lwa-39 n'agamba n'ekyokubiri yagala muliraanwa wo nga bwe weeyagala wekka. So the Lord requires us, Jesus gives us only one requirement. Yesu atuwa ekintu kimu ky'atusuubiramu. That the reason why God is giving us everything that He gives us, He requires us to love. One, to love Him, and two, to love our neighbors. Nti ensonga lwaki Katonda atukolera ebintu ebyo byonna by'atukolera atusuubira okumwagala N'okwagala baneighbor baffe. n'okwagala baliraanwa baffe. Thank you. So, ekintu te yonna sizze kusomesa ebyo. Nzize kugamba nti njatulapulira omutima gwa Katonda wano obeere ng'omuzadde. I want you to feel like a parent. Njagala owulire ng'omuzadde. Ng'okoze buli kintu kyonna. When you've done everything. Naye amagoba oteese mu business, oteese mu buli kintu kyonna kyolina oteekamu. Naye neetazza amagoba. You've invested in your business everything that you needed to, and now you're looking at the profits. Katonda bw'atuuka mu lunya olwokuna, when God comes to verse 4, abuuza ekibuuzo. He asks a question. First of all, in verse 3 agambye, mu lwokusatu agambye, you people of Jerusalem, mwe ab'e Yerusaalemi, come and judge between me and my vineyard. mujje mutusalirewo wakati wange n'olusuku. I want you to think about investing in something you have invested, you have put in the best investments in the right time, in the right soil, in everything is right. And at the end of the day, the results are not good. How would you feel? I want you to feel God's heart here. As He's calling the inhabitants of Jerusalem to judge between Him and His vineyard. Njagala owulira omutima gwa Katonda nga otaddemu byonna by'olina okuteekamu, buli kyonna okikoze ky'olina okukola. Nti katusale omusango wakati we n'olusuku. Verse 4, olunyiri olwokuna. He doesn't stop there. Takomaawo. Addamu n'abuuza. He asks a question. Ki kye nandikoze kye saakola? Nandiyinza kukola ki? What would I have done that I didn't do? Bw'abanga yafuna ettaka erisinga obulungi, if he got the most fertile ground, n'alirimira bulungi n'ajjamu buli kintu kyonna ekikyamu, and prepared it so well and removed every other thing, n'asimbamu ezabbibu oba ekimera ekisinga obulungi, and then planted his choice vine in there, n'ateekamu tawa eyogera ku protection, and then put a tower for protection, n'ateekamu wine press, and then he put a wine press. abuuza kiki kye nandikoze kye saakola? And now he asks a question, what did I have to do that I did not do? Nja kugamba ffenna ne mu bulamu bwaffe Katonda bw'atyo bw'abuuza. That is how God has done even in our own lives. Katonda bw'atyo bw'abuuza. That's how God asks even in our own lives. So monitor ya interpreter kweli. It's on, eh? It's not on. It's on and off, eh? Okay. So, abuuza ki kye nandikoze
kye saakola. So he asks a question, what would I have done that I did not do? Agamba we judge between him and his vineyard. Agamba tusale omusango wakati What we more could I have done that I did not do? Ki kye saakola kye naalikoze? Olwaleero nga tulemera mu mize gye tutambuliramu. Today as we continue walking in those very habits, olwaleero nga tutambulira mu bulamu obwa lukewarm Christians, okusaba bakwegayirira bwegayirizi, Katonda abuuza kiki kye nnina okukola kye saakola. When we are in such a lukewarm way of life, God is asking, what would I have done that I did not do? Peter bw'aba ayogera naffe ku nsonga eno agamba nti Katonda yatuwa buli kintu kyonna ekyetaagisa okubeera abatukuvu n'okubeera godliness, okuba n'obwa Katonda. We don't have a right word in Uganda. Naye okuba n'obwa Katonda yatuwa buli kintu kyonna pertaining ekituleetera okubeera nga tufaanana Katonda yakituwa. Peter says, God has given us everything that we needed or pertaining to life or holiness. Katonda abuuza kikyayinza okuwa otereere ayongere ekiwalo ky'ataakola, waliwo abali wano nga mujjukirayo ky'ataakola kyabuzaayo. And God is asking, is there anything that God has not yet done? Tusomewo awo mu first, is it 2 Peter chapter 1? Let's read mu Petero ekyokubiri essula esooka. It's a big question for us, Kibuuzo kinene which I want you to go back home ng'okirowoozaako. kyenjagala tuddeyo ewaka nga tukirowoozaako, thinking about it. Chapter 1 verse 2. Peter ekisooka essula esooka olunyiri olwokubiri. 2 Peter chapter 1 verse 2. Petero ekyokubiri essula esooka olunyiri olwokubiri. Grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God, of our Lord Jesus Christ, as his divine powers has given to us all things pertaining to life and godliness through the knowledge of him who called us by glory and virtue. Petero ekyokubiri essula esooka olunyiri olwokubiri. Ekisa n'emirembe byeyongerenga gye muli mu kutegeera ddala Katonda ne Yesu Mukama waffe. Kubanga obuyinza bw'obwa Katonda bwe bwatuwa byonna eby'obulamu n'eby'okutya Katonda, olw'okutegeera ddala oyo eyatuyita olw'ekitiibwa n'obulungi bwe ye. Abooluganda, buli kintu kyonna kye twetaaga okuba nti tutambula mu godliness, Katonda yakituwa. Brethren, everything that we needed to walk in godliness has been given to us by God. Musa asamarayizinze atukoledde samare ya biki Katonda by'atwetaaza. Moses has made for us a summary of what God requires of us. Musa atugambye Katonda atubanja okumutya. Deuteronomy atubanja okumutya. That God requires us to fear him. Deuteronomy chapter 10 verse 12. Katonda atubanja okumutya. Ekyamateeka 10 olunyiri olw'12. He requires us to fear him. Okutya Mukama kye ki? What do we mean by fear of the Lord? Oyinza okubuuza ekibuuzo ekyo omuntu omulokole amaze emyaka mu kyaki nga tamanyi kye kitegeeza. You may ask that question to a Christian that has been in church for long, but when they don't know what it means. Okutya Mukama kye ki? What does fear of the Lord mean? Era bwe bagamba nti tya Mukama, what comes, image ki gy'ofuna mu mutwe gwo? And if they say fear the Lord, what image do you get into your mind? Wandika wansi. Please note down Okutya this. Mukama Fear of the Lord kwe kukkiriza Katonda okunnyonnyolera, is to allow God to define for you everything. okukkiriza Katonda akunnyonnyole buli kintu. Katonda kyagamba nti kibi wadde ensi yonna egamba nnungi, bw'otwala definition ya Katonda, ekyo kye bayita okutya Mukama. If God says this is sin
and you take that as God sees it, then that's what we call fear of the Lord. Senga ensi yonna egamba nti kino kibi, Katonda n'agamba kino kirungi, eyo definition y'okutya Mukama. If the world says this thing is evil, but when God says it is good, then that's the definition of the fear of the Lord. Okutya Mukama kwe kukkiriza Katonda okulaga w'olina okuyita parameters z'obulamu bwo. To fear the Lord is to allow God to put boundaries or parameters to control your life. Ayinza okuba waziteesa zisembezza nnyo kumpi naawe nga wandyagadde ofunemu ka space, naye kye bayita okutya Mukama kwe kukkiriza Katonda kyayisa ekibi okubeera ekibi. What we call fear of the Lord is to accept what God has called sin or evil to be sin. You just know that that is not easy. Kitegeere nti ekyo si kyangu. I want you to know that's not an easy thing. Si kyangu n'akamu. It's not easy at all. Olw'olumu twagala okwevuunulira, wevuunulire kino. Adamu ne Eva kye baali baagala mu bulamu omusota kye gwabakolera kwe kubanga bevuunulira ekirungi n'ekibi, nga beesalirawo kino kye kirungi n'ekibi. Sometimes we want to make our own interpretation, our own judgment of what is good and what is evil. And that's Katonda kyayita ekibi, what God calls sin. newankubadde ensi yonna egamba kirungi. Even if the whole world says it is good, kasita ogenda ne definition ya Katonda, once you take God's definition, ekyo kye bayita okutya Mukama. that's what we call fear of the Lord. Musa bannyonnyola bano abaana ba Isirayiri. These children of Israel that Moses is explaining to, bakimanyi olw'olumu Katonda wabagamba bayimirire, wabagamba batambule, byabagamba okukola olw'omu tebijja, naye nga that is what God calls good. there are times when God would command them to stop and stay in one place. There are times when He would tell them to move. Ekyokubiri, Secondly, Musa kyatunyonnyola kyagamba God requires of us. that Moses shows us that God requires of us. Ekyokubiri, The second thing agambye He has said, to walk in all his ways. okutambuliranga mu makubo ge gonna. Tagambye kutambulira butambulizi makubo ga Katonda. It's not just walking in the ways of the Lord, Agambye okutambulira mu makubo ga Katonda gonna. but walking in all God's ways. Ojja kwesanga nga mu bulamu bwange obwa family ntambulira mu makubo ga Katonda. You may find that in my way of life, in my family, I walk in the ways of the Lord. Naye nga bw'onsanga mu bizinesi zange njagala kunnyonnyola lwaki ebintu birina okubeeramu amagezi. But when it comes to my business, I want to explain how we have to put in some wisdom when doing certain things. Agambye kutambulira mu makubo ga Katonda gonna. He says to walk in all God's ways. Abooluganda, Mukama ebintu byonna by'akoledde, byonna by'akola, atubanja okumutya. After everything that God has done in your life, God requires you to fear Him. Katonda gwe nange atubanja okutambulira mu makubo ge gonna. He also requires you and me to walk in all His ways. Ekiddako agambye n'okumwagala. And then the next thing is to love Him. Katonda alinga ffe abanja okumwagala, bwe tutamwagala alina ekimubaako. Is He like us that when we don't love Him, something can happen to Him? Gwe okwagala Katonda gw'ofunamu. When you love your God, it is you that profits out of it. Kubanga okwagala kweyagala Katonda, Katonda yakwagala tonnaba kumwagala. Because the love that you give to God, it's after God first loved you. Kati ekitegeeza gwe bw'omwagala oba tomwagala talina waafiirirwa, naye bw'otamwagala, bwe simwagala nze nfiirwa, kubanga relationship z'entambuliramu zonna zisinziira engeri gye ntambulamu ne Katonda wange, y'engeri gye njagalamu baneiba bange. There is nothing that I lose, that God loses when I don't love Him, but it's me that benefits in my love relationship with God and my neighbors. Njagala weetegereze Katonda gy'ateese service. Musa waletedde okuweereza Mukama. I want you to consider this point where Moses talks about serving God. Agambye tusooka mu kutya Mukama. He says we first fear God, ne tutambula naye mu makubo gonna, makubo ge gonna, and then we walk with Him in all His ways. ne tumwagala,
and then we love him, olwo ne tumuweereza. and then we serve him. Njagala olowoozeemu engeri gye tutandikira kuweereza. I want you to think about beginning with serving. Nga gw'oweereza tonnatambulako naye. But when you're serving someone that you've not walked with, Nga gw'oweereza tomwagala. you're serving someone you don't love, Nga gw'oweereza tomutya. you don't fear them. So Musa atugamba So Moses tells us, progression eri fear the Lord, walk in all his ways, love him, serve him. biri mu order nti osooka kumutya, n'omwagala, n'otambulira mu makubo ge gonna, n'omuweereza. Tya Mukama, Fear God, tambulira mu makubo ge gonna, walk in all his ways, mwagale, love him, awo olyoke olowooze kumuweereza. and then think about serving. Olaba tutambula nga twewunzise. Do you see how we walk upside down? Twagala nnyo okuweereza. We want so much to minister. Simanyi motivation etuteeka mu kuweereza eri ki? I don't know. Ekitusindiikiriza okumuweereza. I don't know what compels us or pushes us to serve him. Simanyi ekitusindiikiriza okumuweereza kiki? What exactly compels us to serve him? Oweereza otya gw'otatambudde naye? How can you serve someone that you've not walked Oweereza with? otya gw'otayagala? How can you serve someone that you don't love? Oweereza otya gw'otatya? This time okutya otegede kitegeeza. Okutya Mukama si kubeera nga tumukankanira, okutya Mukama kwe kubanga otwala kyayita ekibi nga kyekibi, kyayita ekirungi nga kyekirungi, regardless abakwetoolodde bakiyita batya. Fear of God means taking something as sin that God calls sin, and what calls good, you call it good, irrespective of what the people around you say. Abuuzizza kiki ennandikoze, verse 4, kiki ennandikoze kye saakola. He asked, what would I have done that I did not do? Mu bulamu bwo Katonda kiki ayinza okwongera okukola osobole okumutya? In your life, what do you feel God has to do in addition to what he has already done for you to fear him even more? Kiki alina okwongerako okukola ky'ataakola osobole okutambula mu makubo ge gonna? What other thing can he do that he has not done at first, such that you can walk in all his ways? Kiki ky'alina okukola okusukka ku kye yakola ku musaalaba otandike okumwagala? What else can he do that is greater than what he did at the cross, such that he can do it and you start to love him? Kiki ayinza okwongera okukola otukolera tutandike okumuweereza? Which other thing does he need to do for us such that we can start to serve him? Micah yatuwa requirements 3. Micah gives us 3 requirements. Atugambye, He has told us, but do justice. mubeere benkanya. Justice. Benkanya. Justice alone maka gaffe. Okuba benkanya in our homes. Bamaidi boine wakaawo. The maids that are in your house. Genda obatunuulire. Bw'okebera, are you just? Entumu y'omugoye gy'obawa, abaana bo yabalabirira abaana bo, n'omuwa kale emitwalo, 2 naye ng'ebintu by'omuwa senga engoye ezo oziwadde ddobbi, ngoye zokka senga bazitutte ku ddobbi bandizoleza emitwalo 3, naye mwezi mulamba si lunaku. I want you to consider what you pay to your maid for the work that you give them. Consider if you took this work, or if you gave this work, you gave those clothes to some other person to do it for you, how much would you be charged? And compared with what you are paying to your maid, is it just? Bw'osanga ekigambo justice mu Bible kiba kitwaliramu omuntu ali waggulu ne gw'atwala. Whenever you find that word justice in the Bible, there is always someone in authority over some other people. Abantu abakuli wansi obatwala otya? How do you treat those people that are below you? Obakwata otya? How do you handle them? Basobola okuyimirira ne bagamba nti oli good master? Can they stand up and say you are their good master? Agambye requirement esooka Katonda gy'atusaba is to do justly.
just do justly. Go okulembera ekibiina bwe kiti, go okulembera ttiimu bwe eti. The way you treat those people, is it the way you would want to be treated? oyisa otya abantu abo b'okulembera engeri gy'obayisaamu naawe gye wandyagadde bakuyiseemu ng'oli mu kifo ekyo? Do you demand more than you can do? oyagala bingi bakukolere bingi nnyo okusingako bye basobola okukola? Can you do what you're demanding them to do? osobola okukola ebyo by'obasaba bakukolere? Justice. obwenkanya. Are we just? tuli benkanya? You know, we come here and fast and pray and make a lot of noise, but God is looking at us and is looking at people at home that are suffering. In your house, people are suffering in your house, and you're here raising hands, and God is saying, "Oh, nobody coach." tujja wano ne tusaba ne tusiiba ne tuleekaana naye nga Katonda atunulira abantu abali ewaka mu mayumba gaffe ababonaabona abakaaba. Abantu bokozesa ku maduuka ago, bokozesa mu mirimu gyo, abakulimira, the way you treat them is obalaze Katonda bwe yandibatreatinze senga abadde Yesu nga yabakozesa yandibakozesezza bw'atyo. How do you treat your employees in your businesses, at your various places where you employ people? How do you treat them? Would Jesus also treat them the same way? Okay, let us leave alone justice. Katuleke ky'ekyobwenkanya. He brings in another bigger thing. Alina ekintu ekirala ekinene To love mercy. okwagala okusaasira. I've told you, mercy is not giving you what you deserve. Okusaasira bwe butakuwa ekyo ky'olina okufuna. Oyagala nnyo okuwa abantu beyond kye balina okufuna. Tugambe omuntu ayonoonye TV yo, ayonoonye yayiye amata g'omwana. You know those, obulokole buli eyo mu buntu obutono. Obulokole tebuli eno mu gantu ganene kwogera nnimi. Obulokole buli eyo mu buntu obutono obwo. Era bw'oba tobukola eyo obulokole, teweerimba nti obulina. Let's consider those small things in the house. Someone has poured away the child's milk, someone has spoiled the radio, the TV. That's where our salvation should begin. Omuntu ng'akikoze, do you feel balina kisasula oba do you love mercy? Loving mercy. Kyekitegeeza. When someone has done something like that in your house, do you have mercy upon such a person? Ekyokusatu Mika kyatusaba. And then the third thing that Mika To requires, walk humbly with your God. okutambula nga tuli bawombeefu nga twetoowaza mu maaso ga Mukama. Just go and check your walk. Kebera entambula yo. Check how you walk. Is your humble? Is your walk humble? Otambula oli mwetoowaze, oli muwombeefu. What do people talk about you? Gyokolera eno gye tujja ku church, we don't have a clear evaluation and analysis of our lives. But you just go back home where you stay, in the neighborhood where you stay, at your workplace. Just put your ear on ground. What are the people talking about you? Abantu eyo gy'obeera bakwogerako ki? Awaka eyo ku mirimu gy'okolera abantu abakwetoolodde awo bakwogerako ki? I don't want you to wait for judgment day. Tolinda lunaku lwa musango. You have people around you that are evaluating you. Olina abantu abakwetoolodde abakupimaapima. Yes, others are using skills which are biased. Abamu oyinza okugamba nti beekubiira. But let us just take part of what they are saying. Just go back home as you're doing this analysis in your life, a diagnosis of your life. Go back home today and listen to what your children are talking about you. Listen to what your spouse is talking about you. Listen to those people that you stay with. What are they saying about you? Are you humble in your ways, or you want to be hyped and flattered? Mu ngeri eno ey'okucekinga obulamu bwaffe ddayuuko ewaka olabe abaana bo bakwogerako ki? Mukyala wo oba mwami wo akwogerako ki? Abo bakwetoolodde awo bakwogerako ki? Oba oyagala jasi babire nga abantu bakuwaana buwaanyi? The Bible talks about the Antichrist. When Daniel was prophesying about him, he said he's going to use flattery because people want to be flattered. Nti sitaani bw'ali bajja agenda kukozesa nnyo olulimi olwo olw'okuwaana n'akupraising ebitaliiyo. The Bible says with flattery is going to make many fall. Nti mu ngeri eyo ey'okuwaana by'otalina asobola okusuula bangi. Let us not just walk around and looking for people that flatter us, people that say good about us.
what is the real evaluation of those people close to you? Abakukolera bagamba chi? What do they say about your walk? Bosula nabo, what do they say about your walk? Bokola nabo, bojosomera bagamba chi? They give you the good evaluation of what your life is. Let us not only look for those people that praise us, but let's consider all those other people around us. What do they say about our lives? God is saying, we're in Isaiah chapter 5. Mu Isaaya essula y'okutaano mwe tuli. Is asking in verse 4, what more could have been done to my vineyard that I have not done yet? Abuuza nti ki ekirala kye nandikoledde olusuku lwange olw'ezabbibu kye saakola? What more could have God done in your life to be better? Ki ekirala Katonda ky'alina okukola oba kye yalikoze mu bulamu bwo okusobola okubeera obulungi okusingako awo? What more could God have done for you to be a person that is an ambassador of Christ wherever you are? Ki ekirala Katonda kye yalikoze mu bulamu bwo gw'osobola okubeera omubaka wa Kristo oba ambasada wa Yesu eyo gy'oli? As Jesus was on the cross, Jesus said, it is done. Yesu bwe yali ku musalaba yagamba nti kiwedde. He saw that it was paid, the full price was paid for you to be whatever it takes for you to live a godly life. Yalaba ng'omuwendo gwonna ekyali kirina okusasulibwa kyonna yalaba nga kisasuddwa mu bulamba bwakyo gw'okusobola okutambula nga bw'ayagala. We have a debt, me and you, Tulina ebbanja nze naawe because God requires something of you. kubanga Katonda alina kyakwagaza. Each one of us personally, there is that which God requires of you. Buli muntu nga ssekinoomu waliyo Katonda kyakwagaza. In those spaces where we come from, God requires something of you. Mu bifo ebyo gye tuva gye tubeera waliyo Katonda kyatwagaza. Do you even know, are you even obifanako omanyi nti waliyo ne Katonda kyakwagaza oba just tujabuzi n'ogamba kasita nasabye ngenda kuddayo kansabe? Katonda alina kyatubanja beyond kusaba. Okusaba is something that prepares us, ekitutegeka olw'ekyo kye tulina okukola. Do you ever think about what God requires of you besides prayer? Because prayer just prepares us to do what God requires of us. But have you ever thought of what God requires of you? Tulina seasons mu bulamu. We have seasons in life. Tulina season ey'okututegeka. We have a season of being prepared. Eyo season nkulu mu bulamu. It's a very important season in life. Ng'abantu bakutegeka. When people are preparing you, nga byonna byokola osobola okugamba nti oli teyanyambye, ensonga lwaki nakoze kino bali tebaabaddewo, ng'osobola okwekwasa abalala, you can blame others. Eyo season mu bulamu weeri. Because the importance of that season is that you may not blame others when you make certain mistakes in future. Mu bulamu tulina season ey'okubiri ey'okweteekateeka. We also have another season in our lives, the second one, of preparing ourselves. Eyo nga gw'ovunaanyizibwa ku level, ku heights z'ogendako mu Katonda. That's your responsibility depending on the height or level to which you want to mount to in God. Ojja kwesanga abantu abalimu eri season 1 ng'obulamu bwabwe bwakunenya balala. Ensonga lwaki sikoze kino lwakuba babadde baleekaana, sisoma Bible kuba mbeera bize, ng'olina bye weekwasa ebikulemesa okusaba, ebikulemesa okusoma Bible, ebikulemesa okukola ebintu bya Katonda, ng'olina gw'otunuulira ne weekwasa. That is okay. Season gy'eri mu bulamu, gy'eri. Those people at season 1 are in such a kind of life where they blame others for everything that they have personally failed to do. Such a season exists in life. Naye waliyo season mu bulamu ekutusuubira okubeera ffenna okuba nti oli responsible buli kintu ekiganye mu bulamu bwo, kyokka era ng'oli responsible ku buli kintu ekiyiseemu mu bulamu bwo. But there is a season that comes where you are personally responsible over each and everything that has failed in your life and over each and every success that you have gotten. Gye nzikiriza nti buli ssekinnoomu ayinza okuba ng'alimu eyo. A season that I believe every one of us should be. Okuba nga weeteekateeka. To prepare yourself. Engeri gye weeteekateekamu esalawo engeri gy'ogenda okukolamu ebintu. The way you prepare determines how you're going to do things. Engeri gye weeteekateekamu etubuulira ogenda kukola bulungi oba ogenda kukola bubi. The way you prepare yourself shows us whether you are going to do things the right way or not. Kati okusaba kye kimu ku bitukozesa okweteekateeka olw'omulimu gwe tugenda okukola.
So prayer is one of the things that we use to prepare ourselves for the work that is ahead of us. Katonda atuwadde ekisa, Bayibuli egambye yatuwa buli kintu kyonna kye twetaaga ku lw'obulamu ne ku lw'obwa Katonda. The Bible says God has given us everything pertaining to life and godliness. Buli kintu kyonna, Everything. buli kye weetaaga okuba omulokole ayimiridde. Everything that you need to stand right as a Christian. Nkubuulira amazima, Katonda yakituwa. I tell you the truth is God gave it to you. Peter ye agambye, tagambye na bugambi nti abituwa. Peter says, he has not said he's giving us. Agambye ekisa n'emirembe byekubiseemu, si abituwa naye let it be multiplied. Byekubisiddamu osomewo olabe, gizeeko 1 Peter, 2 Peter 2, 2 Peter 1:2 egamba grace and peace be multiplied, byekubiseemu, be multiplied. Nti ekisa n'emirembe byekubiseemu. Grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and of our Lord Jesus Christ. Agambye ekisa n'emirembe byekubiseemu mu bulamu bwaffe ng'abalokole, kuba tubyetaaga mu lugendo luno olw'okutambula olw'obulokole. That grace and peace be multiplied in our lives because we need them in this journey of ours of salvation. Amoreza nzirayo ku kiri ekibuuzo Katonda kyabuuzizza, because it's an important question. God is asking, kiki kye nandikoze kye saakola? God is asking an important question. What would I have done that I did not do? I want you to leave this place thinking about that. Njagala ove mu kifo kino ng'ekyo kirowoozaako. Did Jesus on the cross do a half-baked work? Yesu ku musalaba yakola bya kitundutundu. That he needs to come back and fill up that which he did not finish? Nti alina okudda abeereko n'ebirala byakola amalirize. And it's the reason why we are not doing what he expects us to do. Era y'ensonga lwaki tetukola nga bw'atusuubira kukola. But you know, God is always graphic in his speaking. Katonda bw'aba ayogera mu pictures enamba, tayogera mu bitundutundu. When God is speaking, he gives full pictures, full images of what he speaks about. Verse 5 he says, and now please, let me tell you what I will do to my vineyard. Mu lunyiri olwokutaano Tuli mu Isaiah. nti kati kankubuulire kye ngenda okukolera olusuku lwange. I'll take away its edge. Ngenda kuggyawo olukomera lwakyo. If you find your life nga bulinga obulamu obutaliiko lukomera, bw'otuuka mu bulamu where it looks like you have no hedge, no protection around you, manya then no, requirements za Katonda, the requirements of God, by'investinze, byakuteeseemu, what he has invested in us si by'ozizza. is not what you're bringing out. Agambye, I will take away the edge, Nja kuggyawo olukomera, it shall be burned. lujja kwokebwa. Kati ali ku lusuku, it shall be burned. Bagenda kwokya olusuku. Okay? I'll take away the edge, it shall be burned. I'll break its wall, it shall be trampled down. I will lay it waste, it will not be pruned or dug. Wulira ebintu byayogera. Verse akasemba n'agamba, I will command the rains, the clouds not to rain on it again. Katonda alina obusobozi obukola ebyo byonna ku bulamu bwaffe, okuggyawo olukomera ku bulamu bwaffe, okulagira ebintu okutwokya oba omuliro okutwokya, okumenya ekisenge ekibadde kitubiseeko, okulekeza abantu batulinyirire, okubeera nga abantu basuulirwa. All these things abyogera because agambye, abuuzizza, kiki kye nakola, kiki kye saakola, ekibulayo kye saakola okuba nti abantu bano okumbalira emizabbibu egy'omu nsiko. God has all the ability to do everything that he has mentioned in verse 5 of Isaiah chapter 5 if we do not bring out what he expects of us. Naye era nga Katonda bw'ali Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira. But as God is God full of mercy and Nga grace, tukyasobola okuba nti tuwulira olunaku lwa leero, as we are able to listen, as we still have ears to hear what is being said. nga tukyasobola okuwulira ebyo bye tuwulira kati, I'm here to inform you, ndi wano okukugamba God requires something of you. Katonda alina kyakwagaza. God requires something of you.
katonda alina kyakwagaza. bw'obanga gy'oli nga katonda akulaza ekisa, If you're here and God has shown you mercy, nga naawe okakasiza ddala nti omukono gwa katonda gubadde ku bulamu bwange, and you also testify of it that the hand of the Lord has been upon my life, ng'osobola okukyogenda ogamba senga tabadde mukama. and you can stand up and testify that if it had not been God, Dawudi yayogera ebigambo ebyo mu Zabbuli y'emmeka 127 aga senga teyali mukama, senga mukama teyali ku lwaffe. Waliwo ebintu by'oyitamu bulamu n'okakasa amazima gennyini mu kutegeera kwange wano sandiyiseewo, naye ng'okakasa abadde katonda. there are certain things that you can go through in life and be sure that really it has been God in your bw'oba life. osobola okwogera nga Dawudi bw'ayogera mu Zabbuli y'ekikumi If you can speak like David speaks in Psalms if 124, it had not been the Lord who was on our side, nti singa Mukama si ye yali ku luuyi lwaffe, let now Israel say, Isirayiri eyogere kaakano, if it had not been the Lord that was on our side. singa Mukama si ye yali ku luuyi lwaffe. Bw'obanga oli wano ng'okimanyidde ddala nti katonda abadde ku luuyi lwo, If you're here and you well know that God has been on your side, njala kugamba I want to tell you katonda alina kyakusuubiramu. there is something that God expects. Katonda alina ensonga lwaki akola ebyo byakola. God has a reason for doing everything that He has Mu done. kunoonya mukama kuno kwe twazze okunoonya mukama, In this season of seeking the Lord as we are in, njagala kibeere ekibuuzo kyo ng'obuuza, naye mukama anjagaza ki? I want it to be your equation in your life, asking, what exactly does God require of me? Naye mukama anjagaza ki? But what does God require of me? Obulamu bwaffe bujjudde obujulizi Our life is full of testimonies obulaga nti omukono gwa mukama guli ku bulamu bwaffe. that show that the hand of the Lord is upon our life. Omukono gwa mukama oguteegaanika. The hand of the Lord that is undeniable. Waliwo ebintu bibayinza okunnyonnyola obunnyonnyozi mu bulamu, oli n'abyogerako bwogezi, naye manyi abasinga ku mmwe mulina personal testimony nti amazima gennyini mukama senga teyali ku sayidi yange. Mukama senga teyali ku sayidi yange. There are certain things that maybe others can talk about, but personally, you have things that you've gone through and you're really sure that if God was not on your side, Bw'oba osobola okuba ng'oyogera nga Dawudi obujulizi obwo ti senga mukama teyali ku luuyi lwange, mukama abadde ku luuyi lwo olw'ensonga, kati munoonye ng'omubuuza onjagaza ki? if you can speak like David spoke and said, if God had not been on my side, that's the right time to check yourself and find out what exactly does God require of you. Obulamu bwo bulina ekigendererwa. Your life has a purpose. Katonda alina ensonga lwaki akulondoola. God has a reason for following you up. Katonda alina ensonga lwaki ali interested mu bulamu bwo. God has a purpose, a reason for His interest in your life. Katonda alina ensonga lwaki gwe gwagenda bw'oyonoona akubaako, bw'okola kano akubaako, gwe n'olowooza nti bakiyita batya mu Luganda kucocca, naye alina ensonga, alina kyalondoola ku bulamu bwo. God has a reason why He is concerned about every issue in your life, you as an individual. Ekibuuzo kye njagala ofune mu sizoni eno ey'okunoonya mukama. The question I want you to get in this season of seeking the Lord, Mukama anjagaza ki? what does God require of me? Njagala kibeere ku mutima gwo I want it to be upon your heart mu zino ennaku ezisigadde ez'okusaba n'okusiiba. in these remaining days of prayer and Ogambe fasting. ogende ng'oggyayo ebintu, listinga wansi ebintu mukama byakoze. And I want you to make a list of the things that God has done. Walaba bijja naawe obujulizi, nze maze emyaka 10 sirwalanga ku musujja. That is a testimony that is going to come against you. Egamba ensonga lwaki wali tolwala musujja, so that you can do A, B, C, D, E, F. Naye gwe wadda mu kwewaana nga bw'otalwala musujja. Lwaki gwe akwagaza ki? You testify and say, I've not had any malaria, any fever for 10 years. But ask yourself,
Why has it been like that? Maybe there are a list of things A, B, C, D that God expected you to do because of your health life. Lwaki Katonda akulondoola? Why does God follow you up? Lwaki Katonda ali ku famire yo? Why does God mind Lwaki so much Katonda about you? bizinesi yo gy'akuuma? Why is it that He protects your Lwaki business? ebituuse ku bantu abalala bonna gwe bikutuukako n'osigala ng'okyali mulamu, abalala bazirise gwe tozirikidde mu lugendo? Lwaki gwe tebikuzirisizza? Lwaki olina ekisa ekyenjawulo? Lwaki? Why is it that the very things that are making so many other people to faint are happening in your life, but you're not fainting? Ask yourself why. What does God require of you? Akwagaza ki? What does He require of you? Abooluganda, Katonda alina ensonga lwaki ateze deposit nnene mu bulamu bwo. Brethren, God has the reason why He has deposited certain things in your life. Whenever someone deposits something on a certain account, whether he's going to come back and make withdraws, or he's going to send people to come and make withdraws. Omuntu bw'abeerako ne ssente z'ateeka ku akawunti ye, kitegeeza nti olunaku olumu agenda kudda aggyeko by'ataddeko, oba agenda kusindika omuntu aggyeko ku akawunti eyo z'otaddeko. It is quite a pity that God will send some people to come and make withdrawals, basange nga account eri empty. Kijja kuba kibi nnyo singa Katonda abeerako n'abantu b'atuma babeereko ne bye bajja mu bulamu bwo olw'ebyo by'ataddemu basange nga tewali kye bajjayo. Senga olwaliro Katonda ajja ne ATM ye lesayina n'agiteeka mu bulamu bwo ng'ayagala kukola withdraw, alina kyajjamu. If God was to come with His ATM card to withdraw something from your life, would He get something out of you? Senga Katonda abaako omuntu gw'atuma mu bulamu, I want you to take it out of sente, because sente zibeera limitation mu kutegeera kwaffe. Njagala olowooze ku bintu ebisinga ku sente, newankubadde sente enkulu, naye olowooze ku bintu ebisinga sente. Katonda ng'asindisa omuntu ali mu mbeera etatuukana gye wayitamu, naye nga Katonda yagikuyisaamu. Olina ebigambo ebyokwogera eri abantu abali mu mbeera ze wayitamu. Do you have some kind of help, some counsel that you can give to the people that come near you when they are going through certain situations, not as tough as what God took you through? Olina ekyokuddamu eri abantu abalina ebibuuzo ku Katonda. Do you have an answer for those questions that have certain questions that require God to answer through you? Amaliza ng'agambye, olusuku olwo be bantu bange Isirayiri, ensigo ennungi be basajja be Yuda. Olusuku olwo ayogera ku ggwe nange nti yanoonya buli kintu ekisinga obulungi n'akituteekamu. Bayibuli egamba mu Balumi essula ya 8 n'ayogera nti bw'aba teyatumma Kristo, yakwata the darling of heaven n'amuteeka n'amutuwa. Mulowooza talina kyatubanja kisinga ku kineneko, nga yakwata ekirabo ekyali kisinga mu ggulu n'akiwaayo ku lwaffe, nga tetunaba nakutereera. Oyinza obutavunula ebyo, nga tetunaba nakutereera. I want you to think about Yesu ajja mu bulamu bwaffe tulokola si nga tuteredde. Petero bw'agamba nga tukyali bavundu waweerayo omwana we. Bw'aba mu buvundu bwaffe we yaweerayo, mulowooza talina kyatubanja? Katonda talina kyabanja, mulowooza? Akera bukezi ku makya n'akupakira n'agenda, alina byakwonoona bwonoonyi. If in our rottenness God decided to send His beloved Son, the darling of heaven, to come and die for us, don't you think that God expects something of you? tolowooza nti Katonda alina kyakusuubiramu? Don't you think it is incumbent on you to go and start searching, seeking the Lord, so that you may get to know why does He love me so much? Tolowooza nti walibadde omunoonya nnyo weeyongera okutegeera kiddala Katonda kyanjagaza? This brings a thought of a young girl, omusajja gwawa leero n'amuwa $5,000 n'alya, n'enkya n'amuwa $5,000 n'alya, n'oluli n'amuwa $5,000 n'alya, n'oluli n'amuwa $5,000. Tofuukako mu bulamu bwo ng'oli muwala oyo n'ogamba naye ono sente zampa, asiba ku ki? Don't you think this girl that a man comes and gives 50,000 and she consumes it and comes another day and another time? Can this girl reach a point and say, why is this man doing Olunaku obeera this? excited n'ozirya, kale n'olwokubiri n'ozirya, kale n'olwokusatu
obadde mu bibi nnyo oyagala kwekuba konfufu n'ozirya kati okuna bw'ayongera 5 nga talina kyayogedde you get questions abawala abali wano bwekibeera oba bwewuunya gamba mulowooza katonda ye ali awo tumukuula bukuuzi. Ladies, if you took some guy's money, 50,000 the first day, the second day, the third time, and the fourth time he comes with the same, wouldn't you have a question in you when he's not saying totuuka anything? ekiseera n'obuuza naye zino ssente ompa zaaki? Won't you really ask this man and say, why are you giving me all this money? Mulowooza katonda talina bigendererwa lwaki atulaga okusaasirwa n'ekisa ekyenkanyiddaawo talina kyabanja? Don't you think there is something that God demands out of us after giving us all the mercy and that kind of grace? Tolowoozayo olunaku lumu omusajja oyo akuwa ssente ezo lwagenda okukusaba ekintu ekitali kya mitwalo 2 gye yakakusibako. Don't you think of a day that will come when this man that has been giving you all that money will come and ask for something? Tolowoozayo olunaku lumu katonda lwaliyimirira n'akusaba n'agamba zza ku byange nga toyina. Don't you think of a day that will come and God will come and say, I now need something out of what I've invested in you? Njagadde kuzuukusa birowoozo byo. I wanted to awaken your thinking n'okubugumya omutima gwo and to stir up your heart otandike okulowooza ku bulungi bwa katonda mu bulamu bwo and begin thinking of the goodness of God in your life. Pawulo awandiika the goodness of God leads to repentance. Akagamba ko leo kasomeko obulungi bwa katonda that the goodness of God busindiikiriza mu kwenenya sends or compels someone into repentance. Njagala tuleme kulinda lunaku luli. I don't want us to wait for such a day. Nja tutandike leero. I want us to begin today. Obeeko by'osongako. That there are certain things you can point Ogambe to Mukama and say, Lord, omusajja ono gwe wampa omulungi this husband, nga mpulira abantu bagamba abasajja babakuba buli lunaku this good husband you gave me, onjagaza ki? what do you require of Mukama me? abantu banoonya abaana Many nze people- noonya na kwesiba ndekerawo okuzaala There are many onjagaza ki? All those things that you have that others don't have, there's a reason why God is giving you those things. Waliyo ensonga lwaki katonda akuwa ebintu ebyo byonna byakuwadde ng'ate abalala balinga ggwe tebabirina. He wants those things ayagala ateeka deposit mu bulamu bwo so that you can be an instrument in the kingdom of God. He's depositing in your life osobole okubeera ekikozesebwa mu bwakabaka bwa katonda. Yes, we all have different times of call on duty, but when you're called upon, will you respond? Ffenna tulina ebiseera katonda waatuyitira ku mirimu naye katonda bw'anaaba akuyise ng'ekiseera ekyo kituuse onoovaayo n'okola. Will you be ready to respond when he calls n'agamba kati saawa eno ku stage Denis gojja. Denis n'olemererwa okujja because you are not ready. Kijja kuba lunaku lubi nnyo nnyo gy'oli. Onooba mwetegefu okuvaayo katonda bw'agamba nti kakati stage yiyo gwabajja ogambe nti sinaba kwetegeka. I want us to use this season Njagala tukozese sizoni eno to seek the Lord. tunoonye Mukama. And the question would be, Era ekibuuzo kiri nti you have invested a lot in me. ontaddemu bingi What do Mukama, you require of me? naye onjagaza ki? The requirements may not be like those Moses gave us. Byakwagaza biyinza obutafaanana na Moses They may byatuwa, not be like those Micah gave us. biyinza obutafaanana Mikka byatuwa, They might be tailor-made for you. naye biyinza okuba nga bikoleddwa mu ngeri yo ya njawulo nga bye bakusuubiramu. If the master tells you what he wants you to do, Masita bw'akugamba ki kyakwagaza, it's better than anyone telling you what to do. kisingako ng'omuntu omulala yenna yazze ng'alina kyakugamba okole. Yesu bw'aba akugambye kwera luguudo, ensi ne bwekufuula president oba failure. If Jesus tells you to sweep the road, even if the world makes you a president, you are considered a failure in heaven. Tunoonye ebitono ebyo by'atwagaza tubikole. Let's look for those small things that he requires of us and we do them. Tuleme kunoonya ganene ge tulowooza nti gaatwagaza. And we don't look for those big things that we think is what he requires of us. Buli kintu kyonna ky'olaba ku nsi kyatandika kitono bisobola okumountinga ne bifuuka ebintu ebinene.
Every big thing that we see here on earth began small. So those small things can be magnified and they become big. Njala kugamba Katonda alina kyakwagaza. I want to tell you, there's something God requires of you. Njala kugamba Katonda alina kyakwagaza. There is something that God requires of you. Bayibuli egambye mumunoonye ng'akyayinzika okulabika. The Bible tells us to seek for him as he can still be found. Olunyiro ne bwe mba ndivunulidde mu Luganda lutegeeza waliyo sizoni nga Katonda ayinza obutalabika. It means, in my interpretation, it means there is a season when God cannot be found. Nga tafudde, When he's not dead, nga gyali, when he's nga n'abalala bagamba gyali. and others say he exists. Dawudi yali atambula ne Katonda. David was walking with God. Sawulo nga talaba ku Katonda paka n'agenda mu ssabo. Naye nga Dawudi basiba ne Katonda buli lunaku mu kyalo kye kimu. But Saul was not seeing God and reached a point of going to witchcraft, but when David was walking with God at the same time. Tumunoonye Let's seek him ng'akyakola ki? when he can still be found. Mukama abawe omukisa. May God bless you. Yimira ku bigere bye. You can please get up on your feet. Gyayo ekiweebwayo kyo. You can get your offering. Eyawaddeyo kisoke abaakajja be njogerako. If you have already given, it's fine, but those of you that have just come, Grace, jangu mujje munyambeko wano. Nyimusiza meme yange gy'oli ne byonna ebiri muze bikutendereza Mukama gwe mulo yimusiza mutima gwange. Ebere salayo yimusiza obulamu bwange. Yimusiza eme yange gy'oli Mukama byonna ebiri munze bikutendereza Mukama
muwayo bulamu bwange. Moyo wa Mukama nnyimuso
kubanga yekwe mubumbi Yesu ng'aboyagala era obokola kubanga nze ndimumba Yesu gwe mubumbi ekibiina Yesu ng'aboyagala era bw'obokola kubanga nze ndibumba Yesu gwe mubumbi Yesu ng'aboyagala era obokola kubanga nze ndimumba kebera essalayo naawe Yesu ng'aboyagala leero bw'obokola kubanga nze ndibumba Mukama yegwe mubumbi mugambe ndibumba ndi mulimu gwa mikono gyo olwaleero nga bw'oyagala kusaba bw'obokola Mukama wange ndibumba ate nga yegwe mubumbi Venna Yesu ng'aboyagala Yesu ng'aboyagala Yesu ng'aboyagala Yesu yegwe mubumbi Yesu ng'aboyagala wanika ku mikono gyali wamugambe nange nzuno nzuno Yesu gwe mubumbi nzize Yesu mponye nzize Yesu nzize Yesu mponye nzize Yesu mponye nzize Yesu nsasire nzize Yesu ndi mulwadde yetanga obujanjabi Mukama wange nzize Yesu ndi mulwadde yetanga obujanjabi omwoyo wa Mukama Yesu ndi mulwadde yetanga obujanjabi omusawo wange Yesu nzize Yesu nsumulule nzize Yesu nzize Yesu nsasire nzize Yesu onyambe wulira bwe nkukoola Mukama wulira bwe nkukaabira onyambe sirina mulala wulira bwe nkukaabira Mukama nzize Yesu mponye Tata nzize nange onyambe nzize nange onsumulule Yesu amagezi yekwagagaba Tuzze gy'oli nga twenenya Mukama, tuzze gy'oli nga tusaba okusaasirwa Mukama, tuzze gy'oli nga tugamba otusaasire Mukama, tuzze gy'oli nga tugamba otusonyiwe Mukama, tuzze gy'oli nga tugamba otusaasire Mukama. Ekyawandiikibwa kigambye nti bingi by'otutaddemu Mukama, mazima bingi by'otukoledde Katonda ow'ekisa, naye ebiseera ebimu emitima gyaffe ne gyemulugunya. Mazima bingi by'otukoledde Katonda ow'ekitiibwa, naye oluusi ne twemulugunya munda muffe Mukama, naye oluusi emitima gyaffe ne gitasiima Mukama. Bayibuli egambye nti wabikola byonna ng'olina ky'obanja Katonda ow'ekitiibwa, ng'oliko ky'oyagala mukwano gwange, byonna wabikola ng'oliko ky'onoonya Mukama. Omwana wo wamuwaayo ng'olina ky'onoonya,
okutaasa watutaasa ng'oliko ky'onoonya. Mukama otusaasire Katonda w'ekitiibwa, osaasire obunafu bwaffe mukwano gwange, otusonyiwe we tulemereddwa Katonda w'ekitiibwa okussa gy'oli amagoba mukwano gwange, osaasire ebirowoozo by'emitima gyaffe Mukama, osonyiwe Katonda w'ekitiibwa wonna we tubadde nga twewolerezanga Mukama, wonna emitima we gibadde nga mu kwemulugunya Mukama, emitima we gibadde nga tegisiima Mukama, otusaasire Katonda w'ekitiibwa, otusonyiwe Katonda w'ekisa, otusonyiwe mukwano gwange. Tukomyewo gy'oli tubeeko bye tutereeza, tukomyewo gy'oli tubeeko bye tutereeza Mukama, tukomyewo gy'oli tubeereko bye tutereeza Mukama, tukomyewo eri gwe tubeeko bye tutereeza. Kyetuva tukaabirira mukwano gwange, otuyambe Mukama okumanya biki by'otwetaaza, otuyambe Katonda w'ekitiibwa okumanya biki by'otwetaaza Mukama, okule ku maaso gaffe mukwano gwange, obikule ku magezi gaffe Katonda w'ekitiibwa, obikule ku kutegeera kwaffe Mukama, bikula ku maaso gange ag'omwoyo Mukama, bikula ku maaso g'omutima gwange Mukama, ntegeere olubimbi lwange Mukama, ntegeere obugazi bw'ekyo ky'onneetaaza, ntegeere obunene bw'ekyo ky'ommanja, bikula ku magezi gange Yaawe, bikula ku magezi gange Taata, bikula ku maaso g'omutima gwange, bikula ku maaso g'ebirowoozo byange. Njagala kumanya bugazi bw'ekyo ky'onneetaaza, njagala kumanya ebyo by'ommanja Mukama, njagala kumanya ebyo by'ommanja Yaawe, njagala kutegeera bye nteekeddwa okukola. Waliwo by'ommanja Mukama, waliwo bye nteekeddwa okumaliriza mu kika ky'ewaffe, waliwo bye nteekeddwa okumaliriza mu yeekaalu y'Omukama, waliwo bye nteekeddwa okumaliriza mu famire yange Mukama, waliwo bye nteekeddwa okumaliriza mu ggwanga lino Mukama, waliwo bye nteekeddwa okumaliriza, naye nsabye mbikulira ku bugazi bwakyo, mbikulira ku bugazi bwakyo Mukama. Kwata ku maaso gange ag'omunda, kwata ku maaso gange ag'omunda. Bayibuli eyogera n'egamba nti bwe wabikulirwa abayigirizwa bo ne balyoka bategeera, wababikulira ne bategeera ebyawandiikibwa kye byali bigamba, wababikulira mukwano gwange, nange nyamba. Kwata ku maaso g'omutima gwange, kwata ku maaso g'ebirowoozo byange, kwata ku maaso g'ebirowoozo byange, kwata ku maaso g'omutima gwange, ndabe nga bw'olaba Mukama, njagala kulaba nga bw'obiraba, njagala kulaba nga bw'olaba Yesu wange, njagala kutegeera nga bw'otegeera, njagala kulaba nga bw'obiraba Mukama, ensonga za famire y'ewaffe njagala mbirabe nga bw'obiraba, njagala mbitegeere nga bw'obitegeera. Kwata ku maaso gange Yaawe, kwata ku maaso gange Mukama, waliwo olubimbi lwenteekeddwa okulima. Nyamba Yesu wange, nyamba Katonda w'ekisa, nyamba Yesu wange Mukama, nyamba Katonda w'ekitiibwa, nyamba Katonda w'ekisa, nyamba mukwano gwange, nyamba Taata bakamaanyi g'ompeereza okola ebyo byenteekeddwa okukola, bakamaanyi g'ompa okola ebyo byenteekeddwa okukola, baka ekisa ky'ompa okumaliriza ebyo byenteekeddwa okumaliriza. Nkwegayiridde Mukama, nkwegayiridde Yesu wange, nyamba Mwoyo Mutukuvu, nyamba kubanga wootoli sisobola. Mwoyo wa Mukama nyamba kubanga wootoli sisobola. Otegeeza n'oŋŋamba ti tewali akoleeza tabaasa n'agiteeka wansi w'emmeeza, aba n'ekigendererwa. Teri akoleeza tabaasa n'agissa wansi w'emmeeza, abaako ekigendererwa. Aba yeetaaga etabaaza eyo eweereza ekitangaala eri ennyumba, aba ayagala etabaaza eyo eweereza ekitangaala eri ennyumba. Mukama nyamba, nyamba Yesu wange, ng'omaze okukoleezaako omuliro neme kuba wansi w'emmeeza. Nyamba Yesu wange, sobola okugasa, sobola okugasa Mukama.
nyamba Katonda w'ekitiibwa, nyamba nsobole okugasa, nyamba nsobole okugasa, nyamba nsobole okugasa, nyamba nsobole okugasa Mukama, nyamba mbeere ekitangaala eri ensi eno mukwano gwange, nyamba mbeere ekitangaala eri ennyumba ya kitange, nyamba mbeere ekitangaala eri baganda bange, nyamba mbeere ekitangaala eri eyo gyembeera, nyamba mbeere ekitangaala ekinamulisa, nyamba Yesu wange, nyamba Katonda w'ekitiibwa, nyamba Katonda w'ekisa. Oluusi njagala okubikola naye amaanyi ne gansigwa, oluusi njagala okubikola naye amaanyi ne gansigwa, nyamba Yesu wange, baka amaanyi g'otuweereza, baka ekisa ky'otuweereza Mukama, tuyambe Katonda w'ekisa, tuyambe Yesu wange, tuleme kutuuka ku lunaku luli nga tetwategeera, tuleme kutuuka ku lunaku luli nga tetwamanya, naye tuyambe, tuyambe Mwoyo wa Mukama, kwata ku magezi gaffe, kwata ku maaso gaffe, kwata ku magezi gaffe Mukama, kwata ku maaso gaffe Mukama. Twagala kumanya by'otwetaaza mu bika by'ewaffe Mukama, twagala kumanya by'otwetaaza mu nnyumba z'abakitaffe Mukama, twagala kumanya by'otwetaaza eyo gye tubeera Mukama, twagala kumanya by'otwetaaza eyo gye tukolera Mukama, twagala kumanya by'otwetaaza eri abaana baffe, twagala kumanya by'otwetaaza. Yesu wange tuyambe, tuyambe Katonda w'ekisa, tuyambe okumaliriza emirimu gyaffe, tuyambe okugikola n'okwagala Mukama, tuyambe okugikola n'okwagala, tuyambe Katonda w'ekisa, tuyambe Mwoyo wa Katonda, tuyambe Yesu wange, Omwoyo Mutukuvu nyamba, yamba nze Mukama, yamba nze Kitange, yamba nze mukwano gwange, kwata ku magezi gange, kwata ku magezi gange ombikulire, kwata ku maaso gange ombikulire, njagala kulabanga bw'olaba, njagala kubirabanga bw'obiraba Mukama, njagala mbitegeere nga bw'onjagaliza Mukama, njagala mbirabe nga bw'obiraba Mukama, njagala ntambule nga bw'onjagaliza Mukama, njagala ntambule nga bw'ekiŋŋwanidde Mukama. Nyamba Katonda w'ekisa, nyamba Yesu wange, kwata ku mukono gwange, kwata ku mukono gwange Yesu, kwata ku mukono gwange Taata, lumiriza omutima gwange, lumiriza omutima gwange Yawe, lumiriza emmeeme yange nkwegayiridde, njagala nkuwulire, njagala mpulire eddoboozi lyo, njagala nkuwulire Mukama, lumiriza omutima gwange eri ekyo kyenteekeddwa okumaliriza, lumiriza emmeeme yange eri ekyo kyenteekeddwa okukola, lumiriza Mukama, Mwoyo wa Katonda, tuyambe Yesu wange, tuyambe Mwoyo wa Mukama, tuyambe Mwoyo wa Katonda, tuyambe Yawe, tuyambe mukwano gwange, tuyambe Katonda w'ekitiibwa, ebigere byaffe bisimbe we biteekeddwa okuyimirira, ebigere byaffe bisimbe we biteekeddwa okuyimirira, simba ebigere byange mu lunyiriri lwabyo, simba ebigere byange mu lunyiriri Mukama, simba ebigere byange mu lunyiriri Katonda w'ekitiibwa, ntambule nga bw'oyagala, nkole nga bw'oyagala, ntambule nga bw'oyagala Mukama wange. Nyamba Katonda w'ekitiibwa, nyamba Katonda w'ekisa, nyamba Yesu wange Mukama, nyamba Mwoyo wa Katonda, nyamba Mwoyo wa Mukama, nyamba Mwoyo wa Mukama, nyamba Mwoyo wa Mukama, kubanga w'otoli sikisobola ku lwange, nga toli nange sikisobola, nga toli nange sikiyinza, nga toli nange sikisobola, nkabirira gwe Yesu, nkabirira gwe Mwoyo wa Katonda, bigere byange bisimbe, bisimbe mu lunyiriri, bigere
byange bisimbe mu lunyiriri Mukama, bigere byange bisimbe mu lunyiriri. Nyamba Yesu wange, nyamba mukwano gwange, nyamba Katonda w'ekitiibwa. Taase emmeeme yange esobola okubala ebyo ebibala bye weetaaga, neme kubanga omuti guli gwe wasisinkana nga teguliiko kyakulya, nga tegulina kyegugaba. Neme kubanga omuti ogwo ng'olina by'ommanya nga sirina byakkuwa. Nyamba Yesu wange, nyamba mukwano gwange, ku makya, mu ttuntu, olw'eggulo, ekiro, ngozze mbeeko bye nsobola okkuwa. Nyamba Yesu wange, nyamba Mwoyo wa Katonda, nyamba Taata. Mwoyo wa Katonda tubeere, Omwoyo wa Katonda tubeere, Mwoyo wa Mukama tubeere. Kwata ku maaso gaffe, kwata ku maaso gaffe Mukama. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart, King of glory. I want to know the magnitude of the work, Lord. I want to know the magnitude of the work, Lord. Open the eyes of my understanding, Lord. Open the eyes of my heart, King of glory. Open the eyes of my heart, Yahweh. Open the eyes of my heart, Lord. I want to see like you see, Lord. Open the eyes of my heart, King of glory. May you walk on my sight, Abba Father. May you walk on my sight, Lord. May you walk on my sight, King of glory. May you walk on my sight, Abba Father. May you walk on my sight, Lord. Nyamba Mwoyo wa Katonda, nyamba Yesu wange, nyamba Mwoyo wa Mukama, nyamba Mwoyo mutukuvu. Kwata ku mikono gyange, kwata ku mikono gyange, kwata ku mikono gyange Yahweh, kwata ku mikono gyange Mukama, kwata ku mikono gyange Yesu. Nyamba, nyamba Mwoyo wa Katonda, nyamba Mwoyo wa Mukama. Ntegere buli kyeteekeddwa okufulumya eri ensi eno Mukama. Ntegere ebimanjibwa Yesu wange, njagala kutegeera Mukama. Nemikola mirimu gy'abalala, saagala kuyambako balala kumaliriza mirimu gyabwe. Njagala maliriza ogwange Mukama, saagala kumaliriza gy'abalala, saagala kumaliriza gy'abalala ng'ogwange sigukozeeko. Saagala kumaliriza mirimu gy'abalala ng'ogwange guli awo gunnize. Saagala kukola egy'abalala ng'ogwange sigukwatako. Nyamba Yesu wange, nkola ekyo kyenteekeddwa okukola. Nyamba Mwoyo wa Katonda, nyamba Mwoyo wa Mukama. Nkoye okulera abaana b'abalala, njagala kulera abaana bange ab'omwoyo Yesu wange. Neme kutuuka mu maaso go nga nalera abaana b'abalala ng'abange saabalera. Nyamba Yesu wange, nyamba Katonda w'ekisa, nyamba Katonda w'ekitiibwa. Mbeera Mwoyo wa Katonda, mbeera Mwoyo wa Mukama, mbeera Omwoyo wa Katonda, mbeera Mwoyo wa Mukama, nyamba Mwoyo wa Katonda, nyamba Mwoyo wa Mukama, nyamba. Nyamba Yesu wange, nyamba Mwoyo mutukuvu, nyamba Mwoyo wa Mukama, nyamba Katonda w'ekitiibwa. Wakati ng'ompisa mu ddungu, njagala mmanye biki by'onjagaza. Wakati nga mpita mu kiwonvu, njagala mmanye kiki ky'onjagaza. Njagala ntegeere Yesu wange. Wakati nga mpita mu muliro, njagala mmanye kiki ky'onjagaza. Ne mu kaseera ako Mukama, njagala mmanye kiki ky'onjagaza. Ne mu kaseera ak'omuliro, ne mu kaseera ak'amayengo, ne mu kaseera ak'embuyaga, mmanye Katonda wange ky'onjagaza. Njagala mmanye ky'onjagaza Mukama. Njagala mmanye n'akaseera ako Mukama nga katuuse. Mmanye nga kiki ky'onjagaza Mukama. Ng'omuliro gwaka mmanye ky'onjagaza. Ng'empewo ekunta mmanye kiki ky'onjagaza. Mukwano gwange mu biro eby'essanyu
manye nga kiki kyonjagaza Mukama. Bikula ku maaso gange yawe, bikula ku magezi gange Taata. Nyamba mbere tabaazeeyo enaabeeranga ku mmeeza Mukama. Neme kubeera tabaaza gye bakoleza. Katonda w'ekitiibwa, ayi Yesu wange Mukama, ogambye teryakoleza tabaaza n'agiteeka wansi w'emmeeza. Taliyo aba n'ekigendererwa lwaki akoleza tabaaza eyo. Aba n'ekigendererwa lwaki akoleza tabaaza eyo. Mukama tuyambe Yesu wange, tuyambe mukwano gwange, tuyambe Katonda w'ekitiibwa. Ng'omaze otuteekako omuliro gwo Mukama, tuleme kusigalirawo Yesu wange. Ng'omaze okututeekako omuliro gwo Mukama, tuleme kutuula butuuzi Mukama. Naye otuyambe tumanye ky'otwagaza. Tuyambe Yawe, tuyambe Mwoyo wa Katonda, tuyambe empologoma ya Yuda, tuyambe Yesu wange. Tuyambe Taata, tuyambe Yesu wange. Gaziya kumanya kwaffe mu Kristo, gaziya kutegeera kwange mu Kristo. Gaziya Mukama, gaziya Yesu wange, gaziya Katonda w'ekitiibwa, gaziya mukwano gwange. Njagala nkule mu kukumanya, njagala nkule mu kukutegeera, njagala nkule Yawe, njagala nkule Mukama. Omwana atuuka akaseera n'ava ku mata n'adda ku mmere Mukama, ng'eringa eŋŋonvu. Olumala bw'akula n'atandika okulya emmere ekaluba. Tuyambe tukule Mukama mu kukutegeera. Gaziya okumanya kwaffe mu ggwe Yesu, gaziya okutegeera kwange mu ggwe Taata, gaziya okumanya kwange mu ggwe Yawe, gaziya okutegeera kwange mu ggwe Mukama. Njagala mbe ku levo y'abaana, njagala nkutegeere Mukama, tuuke ku levo ey'omukyala. Gaziya kumanya kwange, gaziya kutegeera kwange Mukama. Bayibuli egambye tukule mu kisa, tukule n'omukutegeera Kristo. Nti tukule mu kisa n'okukutegeera Kristo. Nyamba nkule mu kisa kyo Mukama n'okukutegeera Yesu wange. Nkule mu kukumanya Mukama. Nyamba Mwoyo wa Katonda, nyamba Mwoyo wa Mukama, nyamba Yawe, nyamba Katonda w'ekitiibwa, nyamba Katonda w'ekisa, nyamba mukwano gwange. Njagala nkule mu kukutegeera, njagala ngendeko ebuziba Mukama, njagala ngendeko ebuziba Yawe. Katonda wange nyamba mukwano gwange. Neme kulya buli byamagero kuva Mukama, neme kulya buli byamagero Katonda wange. Naye nga sitegedde ani abikola, naye nga sitegedde ani abigaba. Nyamba nkutegeere, nyamba nkumanye Yesu wange. Njagala nkutegeere, njagala nkumanye Mukama. Obulamu bwange njagala bweyongere mu ggwe Mukama. Njagala ngende ebuziba mu kigambo kyo Mukama, ebuziba mukole ekigambo kyo. Njagala nkutegeere Yawe. Kwata ku magezi gange, kwata ku magezi gange, kwata ku magezi gange, kwata ku magezi gange. Bayibuli egambye abayigirizwa ababasatu wabambusa ku lusozi. We wabatuseeyo ku lusozi, wakyusibwa Mukama. Ne bakutegeera mu ngeri endala, ne bakutegeera mu ngeri endala. Yesu wange, bikula ku maaso gange, bikula ku magezi gange. Nkutegeere ebuziba Mukama, ebuziba Katonda w'ekisa. Nkumanye ebuziba mukwano gwange, nkutegeere ebuziba Yawe. Njagala nkutegeere mu buziba, njagala nkumanye mu buziba. Nyumyenga naawe mu buziba, mbeerenga naawe mu buziba Mukama.
tuyambe Yesu wange, tuyambe mwoyo wa Katonda, tuyambe Katonda w'ekitiibwa, tuyambe Katonda w'ekisa, tuyambe Yesu wange. Yawe njagala kukulamu gwe Yesu, njagala kukulamu gwe Mukama, njagala kukulamu gwe Katonda w'ekisa, njagala kukulamu gwe Katonda wange, njagala kukulamu gwe Yesu wange. Bikula ku magezi gange, bikula ku magezi gange, wakati nga nsoma ekigambo kyo n'ebikulira Yesu wange, Yesu wange bikula ku magezi gange, wakati nga nsoma ekigambo kyo manye ebimanjibwa Mukama, manye Yesu wange ebimanjibwa, kutegeere mu buziba Mukama. Nyamba Katonda w'ekisa, nyamba Yesu wange Mukama, onkwatanga ku mukono buli lukya, onkwatanga ku mukono buli lunaku, kubanga buli lukya luba lunaku lupya. Onkwatanga ku mukono Yesu wange, onkwatanga ku mukono Mukama. Tuyambe Yesu, tuyambe mwoyo wa Katonda, tuyambe mwoyo wa Mukama, tuyambe mwoyo wa Mukama, tuyambe mwoyo wa Mukama, tuyambe mwoyo wa Mukama. Gaziya, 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 gaziya ensalo zange mu kumanya, gaziya ensalo zange mu kutegeera, gaziya ensalo zange mu kumanya, gaziya ensalo zange mu mwoyo, gaziya ensalo zange Taata, gaziya, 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 gaziya ensalo zange mu gwe, gaziya ensalo zange mu kutegeera. Nyambanga se Mukama, nyambanga se ggwanga lyange, nyambanga se omulembe gwange. Bayibuli eyogera negamba ti Dawudi bwe yalinga amaze okuweereza omulembe gwe tinawummula, bwe yalinga amaze okuweereza omulembe gwe yawummulira mu kitiibwa, yawummula nga amaze okukola. Mukama onyambanga n'engasa ezeeno, onyambanga okugasa eggwanga lyange, onyambanga okugasa abanneetoolodde, onyambanga okugasa ennyumba yange, onyambanga okugasa ennyumba ya kitange, onyambanga okugasa mikwano gyange gyenkolera mukwano gwange, onyambanga okugasa, onyambanga okuweereza omulembe gwange, onyambanga okufulumya buli kyenteekedde okufulumya. Nyamba, nyamba mwoyo wa Katonda, nyamba mwoyo wa Mukama, nyamba Katonda w'ekitiibwa. Tuyambe, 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 tuyambe mwoyo wa Mukama, tuyambe Katonda w'ekitiibwa, tuyambe mwoyo wa Katonda. Yawe tubeere, tuyambe, tuwa amaanyi agakola, tuwa amaanyi agakola nga tumaze okukitegeera, otuwa amaanyi agakikola, otuwa amaanyi agabikola Yesu wange, otuwa amaanyi agabikola Mukama, wakati nga tumaze obitegeera, otuwanga amaanyi agabikola Mukama, otuwanga amaanyi agabikola Yesu wange, otuwanga amaanyi agaweereza, otuwanga amaanyi agakuweereza Mukama, otuwanga amaanyi agakuweereza Mukama. Yesu wange, Yesu wange, mwoyo wa Katonda, otuwanga amaanyi agabikola, otuwa amaanyi agabikola. Katonda w'ekitiibwa, tuleme kukoma bukomi kukukitegeera, tuleme kukoma bukomi kukukimanya Mukama, naye otuwa amaanyi agagenda maaso okukikola, otuwa amaanyi agagenda maaso okukikola, kubanga obanja ebibala, kubanga obanja ebibala Mukama. Otuyambe Yesu wange, otuyambe mwoyo wa Katonda, otuyambe mwoyo wa Mukama, otuyambe mwoyo mutukuvu, otuyambe mwoyo wa Mukama. Tukwate ku mikono Yesu wange, tukwate ku mikono mukwano gwange,
tukwate ku mikono Katonda w'ekitiibwa otwewalulire Mukama, otwewalulire Yesu wange, otwewalulire Katonda w'ekitiibwa, otwewalulire Katonda w'ekisa, otwewalulire Katonda w'ekitiibwa. Mwoyo wa Katonda tubeere, mwoyo wa Mukama tubeere. Yesu wange, Yesu wange, nyamba mwoyo wa Mukama kumachanga bucha Katonda w'ekitiibwa, kumachanga bucha mukwano gwange onzijukizanga emirimu gy'Omukama wakati mutuntu mukwano gwange, onzijukizanga Yesu wange olw'eggulaawo Katonda w'ekitiibwa, onzijukizanga mwoyo wa Mukama olumirizanga omutima gwange. Nyamba Yesu wange Mukama, nyamba mwoyo wa Katonda, nyamba Yesu wange, nyamba mwoyo wa Mukama obusimu bwange bukuulirenga Mukama, nyamba Katonda w'ekitiibwa kutegeerenga mukwano gwange. Onyambanga mwoyo wa Mukama, onyambanga okuweereza omulembe gwange, onyambanga okuweereza omulembe gwange nga Dawudi bwe yaweereza omulembe gwe n'awummulira mu kitiibwa. Onyambanga okuweereza omulembe gwange, onyambanga okumaliriza Mukama, onyambanga okumaliriza Mukama. Nyamba Katonda w'ekitiibwa, nyamba mwoyo wa Katonda ebiseera bireme kumpitako, ebiro bireme kumpitako Mukama, nayo nyamba nga netegera byenteekeddwa okukola mu kaseera ki. Nyambanga mwoyo wa Mukama ombikuliranga ebiseera, ombikuliranga ebiro Mukama, nemanya byenteekeddwa okukola mu biro ebyo ng'omusizi bw'amanya nti akaseera katuusaako okusiga n'ateerabira kusiga. Onyambanga Yesu wange nange neseerabira mu kaseera nga katuuse nenkolera mu kyenteekeddwa okukola mu kiseera ekyo Mukama, ebiro nga bituuse Mukama ne bitampitako. Onyambanga mwoyo wa Katonda, onyambanga Yesu wange.